po jako akawuwo. Wakati mu kulwanyisa obwavu mu ggwanga, gavumenti ya kuno yavaayo n'egunjaawo enkola ya Operation Creation n'ekigendererwa ekyokulaba ng'abantu baayo balwanyisa olumbe luno olw'obwavu nga bayita mu nkola eno. Naye nasobola okussa obusomesa ebbali n'ensalawo okugenda mu nnimiro okulima. Bw'etyo yatandikawo enteekateeka y'okulaba ng'abalimi okwetooloola eggwanga bafuniramu ddala era omulimu guno yagutikka bannamagye. Ku kyalo Galikwoleka mu ggombolola y'e Kamira mu disitulikiti y'e Luweero gye tusaana Charles Mukembya omu ku balimi b'emmwanyi oluvannyuma lw'okufuna endokwa okuva mu Operation Creation nga kati azirimira ku bugazi bwa eka 30. Operation Creation yampa emiti gy'emmwanyi gino gye utoge niwe gye tulimu eno ninamu ebikolo emitwalo 3 kakati n'olw'ensonga eyo omwaka guno gwe tumazeeko guno nsobodde okutandika okunoganoga mu kkozi no zemulaba bitwalise ebituuliro naye nga kitegeereza nti omwaka ogujja nja kuba ate nsukkawo. Mukembi agamba nti oluvannyuma lw'enkola eno yasalawo okuteeka omulimu gw'obusomesa wabbali ne yeenyigira mu kulima era nga yeebaza gavumenti olw'okutandikawo enkola eno okuyamba ku balimi. Nze kamwa kwogera ndi musajja musomesa naye nasobola okussa obusomesa ebbali n'ensalawo okugenda mu nnimiro okulima nga ndaba nti kigambo mmwanyi ffe twakula ewaffe nga taata waffe ne maama wange bakungula emmwanyi ne bafunamu nnyo kale n'olwekyo ne neewaayo ate n'enkola yajja Operation Creation nemba nga ngifunyemu. Ono asiimye ekitongole kya Operation Creation olw'obutiitiizi n'obusosoze nga bagaba ebintu kyagamba nti kimuyambye okufunamuko n'abalala. Akuwa ekintu nga tamaze kutumya mu feesiyo tamaze kutumya ggwanga ly'olimu ddiini gy'olimu na kibiina kya bufuzi kyokola ky'olimu kale n'olw'ensonga eyo neebaza nnyo okuba nti ntuuse ku mutinjo gw'enkana bwe guti. Mukembya wano wasinzidde n'asaba abantu abafuna ensigo wamu n'endokwa z'ebirime okuziteekangamu amaanyi okulaba nga basobola okuganyulwa wamu n'okutuukiriza ekigendererwa kya gavumenti. Abasinga olwokuba tufuna ebintu bino noga nti bampadde ebintu bya bwereere oteeka buteesi wali ng'olekaawo bw'omala okusimba ng'omukulu yayogeddeko bireka mu nsiko ne bizika. Ategeezezza nti newankubadde ng'abantu bangi balimye emmwanyi mu bungi ebbeeyi yaayo ku katale ekyali wansi ddala bw'atyo kwe kusaba gavumenti esitukiremu ebeereko ne kyekola ku nsonga eno. Nti akatale k'emmwanyi kali wansi nnyo kiro emmwanyi enkalu yali egula nusu 17 n'egenda ng'eyambukamu kati kana akadde akuwadde nnyo akuwa 2,000 kale n'olw'ensonga eyo tusaba gavumenti etutaasenyere tuyambe ku nsonga y'akatale simanyi lwaki akatale kagootaanye bwe kati. Yakulira ebyobulimi mu disitulikiti y'e Luweero Sala Namubirwa ategeeza nti ekyebbeeyi y'emmwanyi okugwa kiva ku bintu bingi naye ng'entabwe evudde ku bulagajjavu bw'abalimi. Balima bulimi naye tebalimira kubeera nti balima nga bw'okola ekirala ekyokufunamu nga bizinensi. Ekyokubiri emmwanyi abantu bwe zituuka bawulula buwuluzi. Ate ye coordinator wa Operation Creation mu ggombolola y'e Kamira Kano Samunkera ategeeza nti Mukembya okulima akukutte ng'ensonga enkulu nga bwe twogerera olutalo lw'okulwanyisa obwavu anaatera okululinnya ku nfeete. Asobola okulaba emmwanyi ezo eziriko asobodde okuzirabirira ne weesanga nti kaakati webeera nga lutalo lwagoba bwavu ono kijja kubeera kyakulabirako nnyo eri abantu. Kano Nkeera wano wasinzidde n'avumirira abantu abatwala endokwa ne baziragajjalira bw'atyo n'abasaba okuteekayo obuvunaanyizibwa nga bafunye ebintu nga bino. N'olwekyo nkubiriza buli muntu yenna bw'abanga afunye ekintu ekibeera kigabiddwa awo twale ekiseera aweeyo obuvunaanyizibwa okulaba emmwanyi ezimuweereddwa gibeere micungwa gibeere miyembe asobola ogisimba n'ejja mu bwavu. Mu kiseera kino bannayuganda bangi bakaaba obwavu so nga ate gavumenti yateekawo enkola eno ya Operation Creation nga ekyetaagisa ekikulu kwe kusomesa abalimi emisomo egisobola okukyusa endowooza zaabwe giyite mindset programs. Ndi Barbara Nabukenya ku lwa ABS Television. Emmwanyi abantu bwe zituuka bawulula buwuluzi tebazirinda kukola ki kwengera kati nga bw'olaba emmwanyi eno